katonde yali wakululi yewe katonde yatandike seno na buli ekiriko kiraba era mukama okirabirira ebimera ennyanja n'emigga olukalu n'abantu baago ekinneewunyisa mukama munnange yonna bibyo omanyi omanya amagenda gange omanyi omanyi ebyange byonna sitidde mimugo katonda wa yakobo omanyi nga byonna obiraba katonda wange sikiriza nange sikiriza nga wali okulira sikiriza nga wali okunnunula sikiriza nga wali omununuzi mmanyize sijja kugula omanyi munnange omanya amagenda gange omanyi ebyange byonna omanyi tata katonda wa yakobo omanyi obiraba katonda wange sikiriza nga wali okulira sikiriza nga wali okunnunula sikiriza nga wali omununuzi mmanyize sijja kugula Jacob Beats Wabulumi nebifana nangebio Tebinkange tata Kuba manyi kufayo Sitite kubandaba Kula birira bie wetondera Kula birira Nimugumu era manyi yesu Manange mpangula Omanyi Omanya magenda gange Omanyi ebyange byonna Katonda wa Yakobo omanyi nga byonna obiraba Katonda wange sikiriza sebo sikiriza nga wali okulira sikiriza nga wali okunnunula sikiriza nga wali omununuzi mmanyize sijja kugula omanya amagenda gange omanyi ebyange byonna bali bawandika ebyawandikibwa ebyo okuyiya kwabwe taddemu abaki abantu abo abantu abo bwe bali bawandika ebyawandikibwa balina okuyiya kwabwe bali banafuya Katonda eyatonda eggulu n'ensi kubanga bw'olaga sitaani nti omusuulira abantu be watonda gwe ate nga gwakulemye oba tonafuyiza Katonda taata bw'alemu abaana bakontroling ewaka kitegeeza aba munafu kati ekitabo kyali kinafuyiza nnyo Katonda era nze njagala okugamba abantu bano abatuwuliriza bazibuka amaaso baleme kukaayana bazibuka amaaso bategeere kubanga weebuuza ekibuuzo sitaani ali luddawo naye Katonda ali luddawo yaani yali mu ggulu alabe ekyo ekiriwo nze oba sitaani nga oli sitaani agwa ani yaliyo atutegeeze naka ku nsi atabonyebonye abantu Katonda be yatonda nebuuzaamu ekibuuzo ekyo kubanga Katonda bw'abanga ye taata ye mutandisi wa buli kimu kitegeeza w'amaanyi yandituddiza omwana we nga Pastor Brian bwe yatuluŋŋamiza n'atuuza omwana we n'amugamba mwana wange kino n'ekino n'ekino si kirungi tereera bw'oti ne bw'oti ye muzadde omutuufu kuba Katonda muzadde wa bonna Ikatonde yali wakululi yewe katonde yatandike seno na buli ekiriko kiraba era mukama okirabirira ebimera ennyanja n'emigga olukalu n'abantu baago ekinneewunyisa mukama munnange yonna bibyo omanyi omanya amagenda gange omanyi omanyi ebyange byonna Katonda wa Yakobo omanyi nga byonna obiraba Katonda wange sikiriza nange sikiriza nga wali okulira sikiriza nga wali okunnunula
Jacob Beats. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Njagala kubala msako nyo, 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 mwena yunaji musinzi de manyago mkufunze Nicholas. Nati akubuza ako inchayo lwaliro baka ungezu kwa lwaliro yunaji musinzi de. Nivaza mkama kulu ata kukumi yunaji musinzi de. Akuwa do ulamu chichukuru nyo mwena mwena bitukora. Atuwa de ulamu, atuwa de ulamu. Echuti chumwe waliza. Mumanyi agomoyo mtukufu nzikiriza nga nyenda kufugira dala edachika zinzo kuwela makumi asatu kwa wisatu mutano na hii sija kusuka wawo njala kweba za katonda kurubula mba mwaviru mlamu emine mejuna abantu wanopo na ulichisi nti auliza elalaba following uwe na commenting liking sharing nebane episode ziza fezino zetukora nzikiriza muteke masogo kwa katondo wa manyi, kwa katondo wechisa ajudo kusasiro kunji kwa gila mchikambo chuntoli sasiro yo guli sasira, nzikiriza ngeirio omuntu wali yo kugendo kubango sasira, ilango sasinka na mwakadeka no kenyini, na hapo banafe abawo abane wabula abali mwabigambo vina vituo gira ko, nsabiengo soro kubalungamia era no kuyambo omuntu obomu alie yo, mlinyalamu kama wafe Yesu, abiromulamu nze Nicholas bala msiza kwa yuna jimusinzi nde soko kutumida mikwano jafe abaweleza ba mukama abali mu Just Gospel Fellowship Centers za fezo na za WhatsApp Fellowships tuweba za katonda mukama tukoze burunji utalibu tono tuwade WhatsApp Fellowships ziweda tano na mbida ilanga zona zita ambula burunji nyo tuwade abasumba tuwade administrators tuwade abakulembeze mubuli sekta yuna jitundula kukubanga tuetaga omulimu guno ugenda maso atina kwe kono jafe abali mu social media handles zafe kulabika tino zitambula bulungi nyo na mwetu agala okubebaza mulinyali ya mukama wafe Yesu abasumba tubebaza mwena mwebali lidala omulimu wa aposo mwena yunaji musinzi de tuwebaza katunda babulizi benjiri yuna buli omu chakola twagala okubebaza mukama kururu atubadde katunda era tukoze bulungi obutali butono tetuwe mulugu yeah. Uganda afi, sister wangi, sister wu, umusumba, Josephine Mbabazi, akumbeo era programu ya feno, kamungesu kwa ilo, nga agamanti umanyi eliange, your ministry blesses my soul so much. Elanzi kitizango, umaka guno kugenda kugwa ako, umaka guno gwonna tulimu mugwa munana, gomu endo gwe kumi, kumina gomu kumi nebidi, tukazee miezi mika. Gomu nana, gomu enda kumi, kumi na gomu kumi na vili. Meze tani jisigede yujuna, nyenda kubanza nyanyimba zuni. Yena jari, oteko kubanga uwebo mkisa, mwini nyari ya mkama wafe Yesu, kubanga nange zimpade wa mkisa. Link, ya walo ya ngami nti, aina YouTube channel, yes, aina YouTube channel, ila aina ni TikTok. YouTube channel ngenda kutera uli link wansawo. Wansi, mkoment section, oja kusanga uli link. Oba wanuwe njini njini, wola wali emitwe jaffe gino ejebigambo wawe nyini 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 awolaba aha awo wolaba wali bannabi bobulimba betuwandiseko mu details zaffe ojja okusangawo link eyo ya Josephine Mbabazi kumusumba twebaza mukama kulwa byonna mulinyala mukama wafe Yesu Kristo adalumulamu aliawo kawanda aliawo kawanda wali obuweereza bwe mulinyala mukama wafe Yesu abiro mulamu njagala nkuwe video eno ngenda kuda munju kuwe video yenu kubanga tuwetandika tujiplay inze ngenda kuda munju kuwe mulundu guka gugenda okusemba yo juulirize no wegendereza then nkuwe kifananyo wa wetugenda okulaga muli nyadi ya mukama wafe Yesu video yo mulimu ebibuzo binyagala nango kubo zango omulokole naye sitani ono yalinga aliri bali mukugira katonda okumusuula wansi yaita inabu yinza bumukwata na mutireyo oba na mutereza ndika titereira ndika kati hotere days nolwecho tisigali tugenda wansiri kusumbua abantu baliyo chibuza chilinge choku bitula chikatonda ya migana na umukuru ono oba bibuzo bingi nye bili mbandu banu abebuzabuza ne wetuli minyala mkama wafe Yesu uliriza tova mkomao abantu bano bali bakole ekitabo oba bali bawandika ebyawandikibwa ebyo okuyiya kwabwe taddemu abaki
abantu abo bwe baali bawandiika ebyawandiikibwa n'okuyiya kwabwe baali banafuya Katonda eyatonda eggulu n'ensi kubanga bw'olaga sitaani nti omusuulira abantu be watonda ggwe ate nga gwakulemye oba tonafuyiza Katonda taata bw'alemu abaana bakontrolinga ewaka kitegeeza aba munafu kati ekitabo kyali kinafuyiza nnyo Katonda era nze njagala okugamba abantu bano abatuwuliriza bazibuka amaaso baleme kukaayana bazibuka amaaso bategeere kubanga weebuuza ekibuuzo sitaani ali luddawo naye Katonda ali luddawo yaani yali muggulu alabe ekyo ekiriwo nze oba sitaani nga oli sitaani agwa ani yaliyo atutegeeze nakka ku nsi atabonyebonye abantu Katonda be yatonda neebuuzaamu ekibuuzo ekyo kubanga Katonda bw'abanga ye taata ye mutandisi wa buli kimu kitegeeza w'amaanyi yandituddiza omwana we nga Pastor Brian bwe yatulungamiza n'atuuza omwana we n'amugamba mwana wange kino nekino nekino si kirungi tereera bw'oti ne bw'oti ye muzadde omutuufu kavidiyo kawulidde ngenda kakuddizaayo omulundi gumu ngenda kakuddizaayo omulundi gumu wuliriza nnyo n'obwegendereza mujja okutegeera nti sitaani mubi ngenda kakuddizaayo wuliriza kyabantu bano bwe baali bakola ekitabo oba bwe baali bawandiika ebyawandiikibwa ebyo okuyiya kwabwe taddemu abaki abantu abo bwe baali bawandiika ebyawandiikibwa n'okuyiya kwabwe baali banafuya Katonda eyatonda eggulu n'ensi kubanga bw'olaga sitaani nti omusuulira abantu be watonda ggwe ate nga gwakulemye oba tonafuyiza Katonda taata bw'alemu abaana bakontrolinga ewaka kitegeeza aba munafu kati ekitabo kyali kinafuyiza nnyo Katonda era nze njagala okugamba abantu bano abatuwuliriza bazibuka amaaso baleme kukaayana bazibuka amaaso bategeere kubanga weebuuza kakati dukako nange mu Bayibuliyo Ezekiel 28 dukako nange mu Bayibuliyo Ezekiel 28 Brian ndino mujuni nakusuubiza kendi kulaba ngokola ekitabo Brian ndino mujuni yalagala kukola kitabo yali agala kukuba kitabo details zizo nanzi lina era video zona zikola da unogondo mwaka kugenda kugwa konga Brian I'm exposing your lies Brian yali agala kukola kitabo nene mvayo Brian kitabo ya chimira tali chikola ichikwagana ku Katonda we gwayogerako now ekisokya dada mbyo na teri yo chichupuli chiva mu chichupuli never ekichupuli chona chone ekiteekebwa teekebwa ekichupuli chona ekiteekebwa teekebwa chiva mu kiramu tewali chichupuli chiva mu chichupuli ekichupuli chona chiva mu kiramu teri kichupuli kivaamu kichupuli akukakulekedde tugenda kujja maaso naw Ezekiel 28 konsani emu ku byo kuyo eri masekati g'abantu bano nga yebuuza nti abantu bano abawandiika Bayibuli banafuya nnyo Katonda nti Katonda tasobola kubeera nga alemererwa ku handulinga devil n'agamba nti kati nze mubasuuliddeyo wansi mwe mumanyi n'olwekyo baalimba ekisooka mu byonna Katonda yalemererwa ko ye kamubasuulire alemereddwa olutalo lwaliyo ne bamuwangula mu kumuwangula naga kati nze gwe nnemeredde kankusuula eri ensi n'olwekyo n'ekirala baani abaaliyo it's like mu njogera yaabwe babiranga nga abakulaga nti ne Lucifer yenyini taliyo oba ne sitaani yenyini taliyo baba banga bakkiriza gyali era nga mu services zaabwe nyingi bakulaga nti bamugoba ekibuuzo bamugoba bamuzaawa ekyokubiri yavaawa bwe baba banga bakondaktinga services nyina kuwa ku video nga bamugoba kubanga ensangi zino bandu bangi bayimiridde mu masinzizo gaawe nga bakulaga nti balina obuyinza obugoba daimon era bagoba sitaani n'ekibuzo kya byonna bamugoba bamuzaawa era bamanyi yavaawa kakati wabanga Brian tuno mujuni
bayi midida neba wakanya ntia oligwe bagoba ole ya mugoba yali amulemeredde na musura kakati mukumusura akikutaka wanu tugenda okwetegereza nga namwe mulimu kumugoba abayi nzembuza mumugoba mumulazawa era mumugoba gwe mugoba yavaawa bwe kiba nti mumugoba amaanyi ago n'obuyinza obwo mubijjawa bwe kiba nti mumugoba mumugobesa maanyi ki mumugobesa buyinza ki era mumugoba mumuzaawa bwe kiba nti oli yamulemerera kakati mwekitegeeza nti mumulina amaanyi agasinga ate oli ayamugoba mumulina amaanyi agasinga oli kankwe ku vidiyo eno nga sinagenda mu kyawandiikibwa ndowooza we naaba nkuwadde vidiyo eno kijjagata kikola amakulu tunuulira vidiyo eno ogyetegereze Out of the evil corner, out of the bad corner, I'm delivering you. When each cousin, there's a woman who comes in your dreams and uses you. And you feel like you're fed up of that thing. Get out of his ono wange this one tachali wamwe he's no longer yours nebo aba yali akole ndagano namu even if he had made a covenant ati wange it's time hale mumuta so leave him mumuta leave him Werota nyongo labo obuka ngolinga ekinyo. Usually dream yourself flying like a bird. Nyongo li mubanga. Usually dream yourself in the air. Walwo katondo kulo sango obuka. This when God makes you to dream when you're flying. Nemi we mibyo kulo sango obuka. And also the evil spirits. Kale ndagira empewe zikunonya. So I command the spirits looking for you. Nemi libo chirota. Whenever you Okay, kakati sigenda kutwalira budde bunji nyo. Ka video ako kola bye. Akulaga nti ali mu deliverance era akulaga nti ali mu kusumulula bantu okubajja mu buwambe bw'omubi emyoyo gyayogeddeko n'omuvunuzi we ng'agamba evil spirits n'ebirala era akulaga nti alootolera abantu ebirooto era n'akulaga nti ali mu kuba delivering okubajja mu mukono gw'omubi ekibuuzo buyinza ki obwo bwakozesa obwo kubanga eno bwe yali mu kanisa ya Kristo nkutegeeza nti buli kimu kyakola fotokopi ya kanisa byonna byakola eno abikoppa mu kanisa ndi bwe yagwa yatula wansi n'anoonya ekintu ekigenda okukipinga relevansi ye so n'amanya nti abantu mu kibuga n'abantu ku kyalo bawulira eddoboozi ly'ekkanisa ng'abalokole so n'olwekyo kye ngenda okusigala nga nkola ngenda kuteeka ekituuti kyange wano naye sigenda kuteekako Bayibuli kigenda kubeerawo nga formality nti n'eri mu kanisa ez'abalokole babikola olwekyo nja kuwanisa abantu emikono mu bbanga kubanga n'eno eno mu balokole gye nali babikola olwekyo nja kutandika okugoba emizimu gino n'emyoyo emibi gino give ku bantu kubanga waliwo omwoyo ogukolera mu bantu bano olwekyo Kristo naye bamunenyako nga bamutegeeza era nga bamusuubira nti agoba emizimu ku lw'obuyinza bwa Beeruzabibu nawo ffe ate bwe tubeera mu kanisa tugoba emizimu nga twatula erinnya lya Kristo kati singa nva mu kanisa ya Kristo olwaleero ne ngwa ne ntandika okukola ebintu ebirala nsobola okusigala nga nkozesa ekyo kyennyininnyini ekyampeebwa eitha nga ngenda kukozesa omwoyo gwa Beeruzabibu oba nga ngenda kusigala nga njetula Kristo nenga in the other way of the background nkozesebwa omuzimu oba nkozesebwa malaika ow'ekizikiza mwabadde sumisa ndi malaika ow'ekizikiza yefananya malaika ow'ekitangaala so njagala webuuzeemu ye byali mu kukola lwaki bwe yagwa Bayibuli n'agyegaana teyakolayo kintu kipya ogenda okuwulira yeyita pasita bamuyita pasita tasobola kyegaana era abantu babayita ndi mujje mu kanisa tasobola kyegaana kubanga we yagwa yajja nabyo byonna talina
ya creating chipia. Echiru onge chipia kwega na Bible. Ninga akatiba kuna formalite yuna yuna ya kanisa. Siga mandu ya guanti abantu mujemu kanisa ya oba mujemu mchintu chonoba chite chiyombo, chite nyumba, chite whatever. Kubanga ankura hili nandite wali chintu chonacha agenda kukonda kitinga nga techiku watagana na Bible. Techiriwo bulichona okuja kukwega neri nyera kudisto. So bweji temizimu nomulabe sitani watu wakoze sabantu. Katiberi ya uliriza yena ajia kutegiri ya dadandi wano wabarokole. Kanchame buwaingi nga guliomo yogumu wamba nga unatani kakugira vigambo bilara. Mukama favors wenyu. So echivuzo chembuza. Kilipo yo jola vinga akula deliverance kubantu. Wa Brian nawe mkubuza na mwaba govede la Brian. Eyo kilipo jako ze. Nga delivering abantu. Ngo baba jia mkono guani yo baba za mkono guani. Eyo kwesho ni indala. Ne inga akula gani. Pali kemi yo yejiba londora. Edali mkujigo banobu inza buwako ze sa. Omuntu yomu gwe ampuliriza. Nga bosolo kumirira mu kanisa. No conductinga service, no kula deliverance, nengo ukoze sa amanyi no wenzo wa Kristo wa kuwewa. Nulicho na neecha akura, na yate yeyega na Kristo. Kachitigeza ino wenzo wala wa kuze sa yesa jagama wenza wa Katonda. Akati, wabanga kwe so wenza wa Katonda. Atenga yomuntu yomwe agami nti oliye ya guwa ya mule merida. Nulicho, yebo ya mule merida. Atethe ni guwa kwa do wenza. Ogobe sitani. Tichikola makuru. Bwabanga ya mule merida. Then na musula wanukunsi. Chitegeza neita sobra kuwa buinza bumugoba. Kubanga kuwa chicha taina. Sisobra kuwa chesirina. Bwabanga taina buinza. Bwabanga taina buinza bumugwangula. Chitegeza neito tagenda kusobra kuwa buinza bumugwangula. Nolicho singaba kuwa do buinza bumugwangula. Chitegeza neyali yala ino buinza bumugwangula. Bible. Atusome samu chitabu wechiti kwa Echa Ezekiel abiri umunana tugenda kuduka imisinde Ezekiel abiri umunana n'olunyiriri olunyiriri olw'ekkuminenya kama ibazibwa ebikula Bible yo Bible sumisa nti wali kerubi eyafukibwako amafuta bikolansi Bible ogiraba wansawo ku scroll wali kerubi eyafukibwako amafuta abikako iranze nakusimba n'okubeera n'obeera ku lusozi lwa Katonda olutukuvu Nze nakusimba n'okubeera n'obeera ku lusozi lwa Katonda olutukuvu. Watambula eruyi n'eruyi wakati mu mayinja ago muliro. So ono waliwo ayogera nenga ayogera on behalf of Katonda. Nakusimba n'okubeera n'obeera ku lusozi lwa Katonda olutukuvu. Olwabiri mu ttaano wali ng'otuukiridde mu makubo go okuva ku lunaku lwatondebwa kutusa awatali butuukirivu. Okutuusa obutali butuukirivu lwe gwalabikira mu ggwe. Olunyiriri olwo 16 lugamba ndi bakujjuza wakati ekyejo olw'olufulube olw'okusuubulako. N'oyo noona kyenvudde nkusuula nga nkujja ku lusozi lwa Katonda nga nkulanga obwononifu. Era nga nkuzikiriza ayi kerubi abikako okuva wakati mu mayinja ag'omuliro. Bw'otunuulira olunyiriri luno, Ezekiel 28 n'olunyiriri lwa 16, God is not engaged kusuula wansi sitaani. Nedda, sagala kugenda nnyo wala, nenjagadde mpite wano mu bwangu nnyo nkutegeeze. Katonda si ye yali mu nteekateeka ez'okusuula sitaani n'okumukwata okumusuula gyera alina okumusuula. Nkuddireyoko katono mu kavidiyo k'abantu bano owulire kye bayita okuwaba n'okuwubwa n'obutategeera byawandiikibwa. Nkuddizeeko katono emabega sagala oveeko. Uliriza kankuddireyo eri abakadde bano ababiri. Uliriza ky'abantu bano bali bakola ekitabo oba bwe baali bawandiika ebyawandiikibwa ebyo okuyiya kwabo addemu abaki abantu abo bwe baali bawandiika ebyawandiikibwa bwe n'okuyiya kwabo baali banafuya Katonda eyatonda eggulu n'ensi kubanga bw'olaga sitaani nti omusuulira abantu be watonda
atengwa gwakulemi obato nafuyiza katonda tata bwale mwabano bakontrolling ewanu kitegeeza ndi katonda bamutadde mu case eno ndi yasula Lucifer wansi kubanga yali amulemye yali amulemye so kitegeeza ki ndi banafuyiza katonda nze mbuza mu family yo gwe ngomusajja ngomukyala olina abaana bo mudira we batudde singa just in case omwana wa alaruka kicho genda okuzaako ogenda mujjako mutwe yesa balala abawo bakikola naye mbuza gwampuliriza kiki kyogenda okukolera omwana ono kyogenda okukola omwana ono wabakulemeredde ogenda muteeka mu mikono gy'ab'obuyinza si bwe kiri ogenda muteeka mu mikono gy'ab'obuyinza ab'obuyinza bamukoleko oba ogenda kulega etteeka kakati ate in this case katonda si yali mu case eno kubanga katonda bino tali engaged mu byo naye waliwo abakola ku bintu bino bw'otunulira olunyiriri luno katonda nze sagala muteeka ku level ya kulwanagana na sitaani nti be bali mu lutalo luno nedda simuteeka ku level eyo kubanga asukkulumawo ku ekyo mpuliriza olunyiriri lwa Ezekyeri bano nabagamba bano byonna bye boogera bufu bafubeerere olunyiriri lwa Ezekyeri 28:15 lugamba lutya ndi wali ng'otuukiridde mu makubo go okuva ku lunaku kwe watonderwa okutuusa obutali butuukirivu lwe bwalabika mu ggwe olunyiriri lwa 26:16 lugamba baakujjuza wakati ekyejo olw'olufulube lw'okusuubula olufulube lw'okusuubula kwo n'oyonoona kyenvudde nkusuula nga nkujja ku lusozi lwa Katonda Katonda si nyinyini yayogera nti nga nkusuula okukujja ku lusozi lwange nedda agamba nti nga nkujja ku lusozi lwa Katonda nga nkulanga obwononefu era nkuzikiriza ayi kerubi abikako kuva wakati mu mayinja so tekitegeeza ndi Katonda yali engaged mu kino nedda naye Bible esomesa n'oyonna kyenvudde nkusuula nga nkujja ku lusozi lwa Katonda nga nkulanga obwononefu nga nkujja ku lusozi lwa Katonda nga nkulanga obwononefu era Bible esomesa era nkuzikiriza oluzungu egamba etya oluzungu etugamba by the multitude of thy merchandise they have filled the midst of thee with violence and thou hast sinned therefore I'll cast thee as profane out of the mountain of God. Waliwayogera I will cast thee as profane out of the mountain of God and I will destroy thee O covering cherubi from the midst of the stones of fire I will destroy thee kati bwe tugenda mu kitabo ekitibwa ekyokubikulirwa I want to add points tugende maso kubikulirwa 12 n'olunyiriri olw'omusanvu tutandikira ku lunyiriri olw'omusanvu olw'obudde ni waba olutalo muguru Mikayiri ne bamalayika be nga batabaala okulwana n'ogusota ogusota ne gulwana ne bamalayika baagu so olw'omunana lugamba lutya ne batayinza so ne watalabika kifo kyabwe nate mu ggulu tugende mpola olutalo olwali mu ggulu ku bikulirwa 12 n'olunyiriri olw'omusanvu lugamba nti ne waba olutalo mu ggulu Mikayiri ne bamalayika be nga batabaala okulwana n'ogusota ogusota ne gulwana ne bamalayika baago so already ogusota gwali gumaze okuwamba ekitundu ekimu ku bamalayika why kubanga gwakozesa obuyinza n'amaanyi bwe gwali guweereddwa twogera ku kerubi eyali close ku throne kiringanga otunula olwaliwo gavumenti ya mwami Museveni oba gavumenti sendala ne wajja ne wabaawo omuntu a intrudinga mu bo bennyininyini within the government oyinza okwebuuza ekibuzo naye gavumenti ya mwami Museveni bagiyingira ate ne bagiwamba mukama waffe bazibwe nnyo so this happened lwaki kubanga omukulu ono Lucifer gwe twogerako yali atuulira ddala wali ku mwanjo okusinziira ku Bayibuli gye tusoma
n'okusinziira ku bigambo bino engeri gye bitambulamu yali atuulira ddala ku mwanjo saagala mugenda nnyo wala ne bwe mugende nnyo ewala okumuleeta okumukutegeeza y'ani asukuluma ku binnya ebinene ne bwafaanana mu bifaananyi gwe bw'omulowooleza si bwatu bw'ali oli yali mulala nnyo okusinziira ne ku byakola okusinziira ku kye yali so kyali kyangu nnyo okutaganjula n'abaako ekitundu ku munyenye za Katonda kye yanokola nolwekyo Bayibuli esomesa nti ne waba olutalo mu ggulu Mikayiri kati lwe tuba twogera ku bamalayika ba Katonda twogera kwayitibwa Mikayiri Michael ayitibwa ali mu kifaananyi oba ali mu kika ekitiibwe kya Archangel in fact ayitibwa Archangel Mikayiri oyo hierarchy akola ku defense mu hierarchy z'aba angels akola ku defense ali multifaceted mu nature kusinzira ku Bible tupatugenza okusoma ku Bible anengeri jafanana ali multi akola ali ali acting as a chariot yomu kubatula ku the chariots of fire era yomu kubakwate ekitala ekiwanvu ekyobwoji a holdinga yomu kuba in fact ye hierarchy esembero ddala oku holdinga noku surroundinga throne ya Katonda ngabona level anti waliwo kyetuyita enswa enswa nezinnamunswa kati wabeera wabakulu abeetoolola nnamunswa abagikuuma butiribiri sigenda genda wala tugenda mu bwakabaka bwa Buganda kabaka wa Buganda nnuwa batambudde mu waliwo abakuuma Namulondo kati Namulondo bwe bwakabaka tukadde mu fenna Namulondo kasite wambibwa kasite bakwata ku Namulondo abatu bakyali bwakabaka bwa Katonda bwakabaka bwa kabaka Ronald Muwenda Mutebi so Namulondo ekuumi bwa butiribiri waliwo abantu abali awo nga bo mulimu gwabwe misana kiro tebatemya babeera okukuuma Namulondo kakati abantu abo babeerawo n'omuntu abakulira omuntu oyo abakulira okukuuma Namulondo gwe tuyita Archangel ayitibwa Mikayiri ono Bayibuli esomesa nti ne waba olutalo mu ggulu Mikayiri ne bamalayika nga batabaala okulwana n'ogusota so si Katonda yatabaala Katonda tali engaged mu kulwana lutalo luno nedda ne waliwo ali engaged mu kutabaala olutalo luno yayitibwa Archangel era yavunaanyizibwa kakati bakerubi bano bakerubi ono Lucifer yali ali mu kika kya bakerubi kubanga beetoolola ekitiibwa kya Katonda beetoolola ekitiibwa kya Katonda beebatambuza ekitiibwa kya Katonda beebakola ne zi deliverance zimulaba mu kkanisa abalina obuvunaanyizibwa ku kyo be bamalayika kubanga mioyo yegituweereza so omuntu yenna wabeera mu deliverance ngakola deliverance eno mu kanisa ya Kristo njogera ku kanisa ennamu naayita omuliro ogwokya emizimu obuyinza bwabeera alina alina obuyinza obwa Kristo bwamuweebwa naye abaweereza abalina obuyinza okuderivalinga ekyo kyayita be bayitibwa bakerubi kati abalwanyi b'entalo yali mu kifaananyi ekya Mikayiri yalwana nkakuddira mu Mikayiri yalwana ne waba olutalo mu ggulu Mikayiri ne bamalayika ne batabaala okulwana n'ogusota ogusota ne gulwana ne bamalayika baago ne batayinza baya ne bamalayika baago ne batayinza so ne watalabika kifo kyabwe nate mu ggulu lwaki tewalabika kifo kyabwe mu ggulu kubanga baawangulwa mukama ebazibwe n'ogusota ogunene ne gusuulibwa omusota ogwedda ogwetibwa omulyolyomira sitaani omulimba w'ensi zonna ne gusuulibwa ku nsi ne bamalayika baagwo ne basuulibwa nagwo ku lwaki kubanga gwawangulwa ne gusuulibwa ne bamalayika baagwo lwaki kubanga olwedde gwali gumaze okuwangulwa naye ali mu lutalo luno Katonda tali engaged mu lutalo luno kinjagadde okubakiriya linga kubanga bano baagala okulaga nti luno olutalo lwali mu ggulu nti sitaani awanguddwa n'olwekyasuuliddwa n'olwekyabawandiika Bayibuli baagala okunafuya Katonda mu kumunafuya mu ngeri eno nti yalwanagana ne sitaani n'agamba kamusuulire eri eno ensi kamusuulire bano kubanga nzannemye
kamusuli nzanimye nida katonda siye yalimwa ati ne bamalaika baluwana ne baguwangula ngani akulembedde olutalo Mikail kubanga luguno mulimu gwe nzikiriza nkomewo nate mulinnya la Mukama. Weba likungu minkiriza. Nzikiriza, nzire mkwe vidi yeno. Tuwe yongire yo, mulinyara ya Mukama wafe Yesu. Kanjikudize yo katono, then tumare, tuwe yongire yo. Amen. Tovao. Kankwe vidi yeno, kankwe vidi yeno. Katono nyo, katono nyo, katono nyo, katono nyo. Oteo yino. Tujize yo kimeweke. Out of the evil out of the bad corner. Kati ekitabo kyali kinafuyiza nnyo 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 Katonda era nze njagala okugamba abantu bano abatuwuliriza bazibuka amaaso baleme kukaayana bazibuka amaaso bategeere kubanga weebuuza ekibuuzo sitaani ali luddako naye Katonda ali luddako nti ng'akulemye olingira pozishoni gye bayimiriramu yenu gye balende mu kunyonyola nti pozishoni y'olutalo luno lwali bakutegeeza ndi bano abawandiika ebitabo baanafuya nnyo Katonda lwaki kubanga guno ono sani yasuulibwa nzikiriza nkudizeeyo nzikiriza njagala onfune bulungi ofune concept y'abantu bano nti olutalo luno bali mu kuingejingamu God Almighty bali mu kuingejingamu God Almighty nenjala kutegeze nti mu orders zeguru tuandise order nga una government alphabetical orders mu orders zeguru tuina hierarchies tuina rankings zenjawulo nemiyejuwereze guru tuina yo bamalaika abalwani ntalu ba Michael kati Michael ya kulimbira nti ye bwe kituka kukuuma namulondo y'obwakabaka bwa Katonda ajikuuma ogumulimu gwe kyakola alwana entalu nga bw'onoulira eno mu balubaale nti nayo balubaale abalwana entalu abayiga abaddungu Mukama waffe yeebazibwe nnyo so likewise nti neggulu nayo lina high ranking officers kati ono Mikail ali mu bajeno bali abali top kitwandise top security kwata ku namulondo okubwa kabaka tagenda kuvaya kwate majambi ya kulumba kujemo bulago no bude tabulina kubanga waluwa abavunanyizwa kukuuma namulondo kakati abantu abavunanyizwa kukuuma namulondo Mikail top ranking officer top security ya avunanyizwa si Katonda Katonda takuuma namulondo ye God does not guard his throne no there are angels that are surrounding his throne ekyo kyekitiibwa kya Katonda kyalina n'olwo bakerubi bonga betoola kitiibwa kya Mukama nga bakuuma kitiibwa kya Katonda bali awo you know they deliver his glory to his people kyenna kugambye ndi omuntu yenna kasikyayimirira bw'ati era bano bolabano boogera ne bamalayika bagamba nti bamalayika ba Katonda nene webuuza bamalayika ba Katonda be bali waabo kubanga ono ye yagwa nene asigaza concept ya Bible era bw'omuwulira nga ayogeragamba nti nkusumulula mu myoyo egyo emibi emyoyo egyo egikulwanisa
ebiroto byolota olota ngo okola bwoti kati njogera ne sitani uyo ejemyo yemibi ejo emyoyo ejemibi kati abiyogera bwogezi nenga concept yabyo yajija mu kanisa kiyishagiza kwa kukutegeza akulaga ekifaananyi nti waliyo obuyinza bwali mu kukozesa okugoba ebintu bino ekibuuzo obuyinza buno abujja wa gyabujja yonna yonna gyabujja yonna gyabujja era jja kugamba nti mbujja wa Katonda kakati Katonda tasobola kukuwa kyatalina naye Katonda yali ayina obuyinza bwe mu byonna mu nkukola ye kubanga obuyinza wabanga abukuwadde naawe ogobe ye looza lwaki yali tayina buyinza obugoba oba butigomi oba bukwata namukwata ono they are ranking officers abali bavunaanyizibwa ku ekyo ddayo emabega eno owulirize kola ekitabo oba bwe baali bawandiika ebyawandiikibwa ebyo okuyiya kwabo addemu abaki abantu abo bwe baali bawandiika ebyawandiikibwa bwe n'okuyiya kwabo baali banafuya Katonda eyatonda eggulu n'ensi kubanga bw'olaga sitaani nti omusuulira abantu be watonda ggwe ate nga ggwe akulemye oba nti nga ggwe akulemye oba tunafuyiza Katonda kati bakutte Katonda bamuteeka mu perspective nti yali ali mu kulwanagana n'ogusota era ne bakwata Katonda ne bamuteeka mu perspective nti yalemererwa Lucifer yalemererwa sitaani so mu kulemererwa naamu kasuka naamuteera abantu kitegeeza nti babandu baboneebone kati bw'amala okumukusuulira ggwe ate ggwe kennyini nnyini oli mu kutulaga nti olina obuyinza obumukwata era olina obuyinza obumugoba ku bantu so kitegeeza nti oli ye yali tabulina era olimu kutulaga nti oli yali tayina buyinza yali tayina maanyi mwamunafuya nnyo tota olwamulemerera n'asala wa musuuli that is very wrong enjigiriza nfu eva magombe obwo bulimba kulwaki kubanga ebyawandikwa muwulira buwulizi bantu nga babyogera naye temubisoma kubitegeera olunyiriri lwenkuwadde luli mu kubikulirwa 12 n'olunyiriri lwa 7 lugamba lutya nti newaaba olutalo mu ggulu Mikayiri ne bamalayika be ne bamalayika ba Mikayiri malayika mu ggulu Mikayiri ne bamalayika be kubanga he's a ranking officer he's a leader he's a general nulo kyalina amagye gakola wamu okukuuma Namulondo togenda kulaba nti Katonda avuddeyo ali mu kulwana nayo avuddeyo ali mu kuprotectinga Namulondo yenedda alina amagye olaba Kabaka alina amagye olaba President Museveni alina amagye nti singa baafunye omuntu ajja okumwenganga alina amagye agali alina abajenerali abakomandinga olutalo mukama waffe yeebazibwe nnyo gwampuliriza nolwekyo Bayibuli esomesa nti newaaba olutalo mu ggulu Mikayiri ne bamalayika be nga batabala okulwana n'ogusota gulwanagana ne bamalayika baago ne batayinza so newatalabika kifo kyabwe nate mu ggulu kitegeeza ki nti mu lutalo luno tewalabika kifo kyabwe mu ggulu kubanga baalwangulwa kubanga bano bamalayika bana baagwa ne Lucifer baawangulwa tewali budde baawangulwa n'okusola kunene gusulibwa omusota ogw'edda so Mikayiri yalwana so si Katonda nti yali alwana nkuddizeyo mu kitabo ekitiibwa ky'Ezekyeri kankuddizeyo mu kitabo ekitiibwa ky'Ezekyeri 2:8 ke n'olunyiriri lwa 14 njagadde no tusoka tusome Isaya 14 saa 14 12 ajja kukola amakulu Bayibuli esomesa saa 14 12 ng'ogudde okuva mu ggulu gwe munyenye yenkya omwana ow'enkya ng'otemeddwa okutuuka ku ttaka gwe eyamegga amawanga n'oyogera mu mutima gwo tindirinnya mu ggulu ndigulumiza entebe yange okusinga emunyenye za Katonda era ndituula ku lusozi olw'ekibiina ku njuyi ez'enkomerero n'ez'obukiika obwa kkono wuliriza ndirinnya okusinga ebire we bikoma ndifaanana oyo ali waggulu ennyo ndisa era naye olisiwe magombe
kunjui ezenkomerero ezobunya so ono Lucifer gweyogera ku bagwe mugamba nti nti Katonda Katonda yalemererwa linamusura no it's not like that. Bible somesa nti alina akaseera katono nnyo obudde bwe webuli obudde bwe busembedde obudde bwe buli kumpi akimanyi bulungi nnyo okay kubikululwa 12 n'olunyiririrwa 10 bogenere mu Isaya 12 n'olunyiririrwa 14 wansi kirira wansi ojja kwetegereza ngo Lucifer gwe wogerako yali alina ebitiibwa n'ebyatambuliramu era obuyitiibwa ebyo yali alimu bwe buyinza bwe yakozesa okwagala okuwamba yagezaako okuwamba Nnamulondo ndirinnya ndikola bwe nti ndisukkulumya entebe yange okusinga entebe ya Katonda. So bamalayika Mikayiri nga weebali ne bagana tojja kukisobola ekyo era olutalo olugenda kuba lunene luguddewo era olutalo lwaliwo wakati we malayika Mikayiri n'ogusota gwetuyita ogwedda omuli olyomyowedda gwetuyita Lucifer lutalo lwali wakati we togenda kulengera byawandiko banga bigamba nti Katonda yali engaged mu lutalo luno nolwekyo omuntu yenna bw'avaona agamba nti abaawandika ebitabo bino baanafu ya Katonda batya nti Katonda yalwanagana n'oguntu guno ne gumulemerera n'agusuula very wrong. Ekyo kikyamu nnyo kulwaki kubanga eggulu lirina orders mu bamalayika n'empeereza yaabwe bamalayika abakuuma olusozi si be bagenda okuuma abamalayika bakuuma olusuku si be bagenda okukuuma Nnamulondo bamalayika bagenda okuleta deliverance bamalayika buli malayika alina emitendera mwawerereza so bano bamikayiri be bakola ku malayika Mikayiri ya orderinga era yakola ku kye bayita obukuumi bwa Nnamulondo ya Mukama oyo tasaaga taseka era oyo Bayibuli gw'esomesaako nti oyo eyayimirirwa n'alwanagana n'ogusota ogunene era ne guwangulwa. Mukama yebazibwe. Bayibuli esomesa ku bikulula 12:10 tumalirize nalo tugende n'empulira eddoboozi eddene mu ggulu nga lyogera nti kaakano obulokozi buzze n'amaanyi n'obwakabaka bwa Katonda waffe gamba aleluya n'obuyinza bwa Kristo we kubanga aloopa baganda baffe yasuulibwa abaloopa mu maaso ga Katonda waffe emisana n'ekiro yasuulibwa yawangulwa kakati bw'asuulibwa eno wansi tumuweebwako obuyinza era Bayibuli esomesa nti alina akaseera katono tumulinako obuyinza Luka 10:19 tumulinako obuyinza mu kusuulibwa tekitegeeza nti yasigala busigazaawo no yasuulibwa ne tumulinako obuyinza era nga n'akadde ke katuuse era kasembedde okulabika nti asuulibwa mu bunnya obutakoma n'olwekyo njagala nnyo okunyumirwa okuwulira ng'oli Brian okatinga bu videos ng'osomesa Katonda wuuyo yaaliwa afaanana atya necha yeye eriruddawa enkola yeye eri etya naye n'owetwesiba ku wa Bayibuli kubanga wa Bayibuli tomusobola buli wojja okwagala okulaga Bayibuli nti Katonda wa Bayibuli mu exposinga obeera oli mu kwolesa butamanya kubanga luwa yogera n'ogamba nti Katonda wa Bayibuli atta Katonda tasaasira Katonda wa Bayibuli tasaasira ekyobeera oli mu kunafuya Katonda buli wemirya n'ogamba nti God Almighty He is Almighty ate n'omwana n'ogamba tasobola kutta Katonda atta kubanga Katonda wa kisa kingi nedda ate obeera oli mu kwexposinga Katonda wo ndi munafu nnyo lwaki kubanga bulwogamba nti God Almighty kitegeeza nti asobola okukola buli kimu in his might and power mu buyinza bwe n'amaanyi kiba kimwoleka nti Katonda akola ekintu kyonna kyasobola okukola mu buyinza n'amaanyi ekimu ekitiibwa bwe kuba kutta asobola okutta bwe kuba kulamya asobola okulamya kama yafibazibwe nnyo nawe again mu video eno yemu okyasigala ng'oli mu kwexposing obulimba bwogwe kennyini n'obutamanyabwo buli lw'obeera ng'oyogera n'abakyala abo bane bafulumya ebigambo n'obikubira mu ngalo bagamba nti Katonda wa Bayibuli baamunafuya batya nti abaawandiika ekitabo baalaga obunafu bwa Katonda butya nti olutalo lwali mu ggulu Katonda yalemerera okuholdinga sitaani kubanga sitaani yali ali mu kulwanagana ne Katonda Katonda n'amulemererwa Katonda n'amusuula olemerera otya ekintu kiwatonda kale waali musonyiye kali waakiri waali musonyiye kubanga wandi musonyiye no si bwe kitowe kiri okusinziira ku Ezekiel 28
bunaki anosuma Bible ni wetu uro msaji ono Lucifer biyali yali mukola ne biyali yali mukogera tewala bikaka kisako nakake muguru kubanga yali yali mu position yo protectinga na mulondo yakatonda tiyagala kuuliriza kigambo chonna yobe yawuliriza nti ndiri nyandi gulumiza entabi yango kusinga yakatonda ndiyetoloze entabi yango kusinga okusukulume munyinyiza akatonda then Mikaeli ne bimugwa mu matu nagamba gwosaga gutoina wano kubera utoina wano kifocho Mikaeli namu destroying namu distracting namu sura kama fibers wenyu kati mukumusule no wansi tweeti wenu wansi that's why ntinawo yimirira wadokoze sa fake wadokoze so bulimba wadokoze so bukulupya ba satani kubanga ni malaika wechizike zaifana nya malaika wa katonda nayo bukulupya kulupya wa satani boli mukukozesa okulaga ndoli mukola deliverance ku bantu okulaga nawo limu kusumulula abantu okubajja mu buwambe bw'omulabe sitani ekibuzo kyake amanyi gokwesa n'obuyinza bw'okwesa obijjawa yekyembuuza ebyo byogoba bivaawa ebyo byogoba bitula bitya mu bantu yesi ng'obigoba olwaleero lwaki enkyero ddamu n'okola ekitu ekimu n'obigoba kitegeeza nti amaanyi go naye manafu nnyo tegasobodde kubigoba bigendere ddala bireme kudda kitegeeza nti lwoba okola deliverance nenkya n'okola deliverance n'olina okola deliverance bino byogoba bino bivaawa era bw'oba obigoba biddawa bivaawa era obuyinza bw'okozesa obujjawa n'olwekyo omulabe sitaani bwatu bali mu kulimbalimba abantu naye mbeera twebaza Katonda naye kubanga nine sitaani naye ayina menshoni ye afuba okulaba ng'eggeye n'ejjula ng'eggulu likendeera nange leero ne bwe nvaayo ku makya nka neegereze kusagala nkugerezeeko gwe kubojja nyiiga ne nvaayo ku makya ne nzigalawo Bayibuli ninjiteeka wali nintandika okugikuba nkagala nkukulayirira amazima ga Kristo era ngenda kufuna eyo emitwe egingoberera bagambi wamma oli mutuufu nnyo twabula dda tugende tugire yes kakati ekyo omulabe yesu tani kyayagala twabula dda naye nkulayirira nti tewali kipya kye ngenda kukola nga sikijja eno mu Bayibuli eyo Brian nekyali Brian tewali kipya kyagenda kukola era bwo tunulira byayogera nebyakola ekituuti nenyimirira ne interpreter aina praise aina worship team tewali kyagenda kukola nga tebakikola nga ko mu kanisa ya Kristo so is copying and pasting so kitegeeza nti obeera kechi kyamu ku mutwe lwaki kubanga tosobola kutandika kicyo kipya tekisoboka kyenagambye ndi ekicupuli tekikola kicupuli tosobola kwada mutwalo gumu gw'omu banki namu n'ogenda onogamba nti tusa kwata kichupuli kye bakuledwa ali kunasa nuga mateka tingenda kijja mu kichupuli nedda oba mulwadde nule cho Brian je yali mu kukola teri kipya jazz mu gundi mu kanisa kuyimba buli kimu tewali kyagenda kukola nga kipya kale bwe yandi gudde nava babu itajikiririza mu kale Bible jikube yes naye ate bo vanyu babu nojikuba naye ate wandize eri mu kikali noyiye ekintu ekipya okategedde noyiye ekintu ekipya nga tekibangayo ensinza nga tebangayo n'enkola y'ebintu nga tebangayo naye tewali kipya olaba n'abakarismatic kati bakopeno n'abakarismatic bakopeno nkugamba nti tewali kipya kyogenda kukola nga tekibangayo buli kimu kyogenda okukola mu kanisa kigenda kopera kubanga olina n'ebibbo ebikuŋŋaanya ssente awo buli kimu bakuyita pasta kiri eno tekiri mu basamize pasta kiri eno mu kanisa ya Kristo ministry tekiri eri tekiri mu basamize tekiri mu bakatuliki kiri eno mu kanisa ya Kristo tewali kyogenda kuwogera nga kiva mu kamwa ako nga tekiri mu Bayibuli tekiri iyo pasta kati ate nensaasira iyani ye musajja atuyakanya kunyinya bunyenye wati mutwe lwaki temunzikiriza nenva wano nenyera mukama waffe yesu tujjakomawo nze Nicholas mbaagala nnyo nyalabbe baza mwenna abayimirira nyalabbe baza mwenna n'omulimu gwe mukola ogw'omuwendo edday wali waliyo omunigeria yagwa yali mukwano gwange edda nga tuweereza naye neera mukugwa era yakolanga Brian bwe yagwa kalate awatoli ye wabulabe nnyo ya kugamba yafuka ate kintu kirala Bible tajikiririzamu naye atakola ebya Bible yes tajikiririzamu naye atakola ebya Bible
era juzi wanaomba denga ndi nakanena nagane mmuchalirako muga muganda ugambote nangamba haba ngambi uli wanu chimberachi nitulani tunyumia nimuga ne uluuza chikubandu bano bogenda okutwalira okusikirira bano baluuza kochi nanga mambulire nambuze chibuzo nanga mande gobola babiyenkole eno mwiyute mubikola nanga bichitigiza bichigiza na mwe mugi na kubazikiriza nimbuza lati nanga muga kubanga byenkole eno na mwe mubikola anaza na abantu ebigiri asabira na abantu tukadde mufina asabira na abantu nitaya tulalinya lya Yesu ngono bomula byona asabira abantu taya tulinya lya Yesu ni kibina chikomeri we chitinga yangu yango welezi wanu yangu we welezi wanu na majahu Nicholas yangu kutulwa ni kastoja wanu taya tulinya lya Yesu liveko yangu wanu modoka zijude mgune zijude twalina yedda ni yagende yunawa ku rugundu mu Nigeria nengali mu Uganda aw ataba singa mumanyiwo muita okukanisa kugundi kusaboli mpukuli mwabira maka jangu tuweleze buweleza ntuge na kudamu kutambaza bigiri oyo katonda moyo takola jangu labi sebo ugeni mu chikali che mwatula muli mune migo gya bali mabatambula kugambye bugena mu chikali che abantu emigo gya bali mabawanika bali walina kula gonu yali mulema kati atambulo ni yalero de sirimu kati yaona ninga Bible yagizinga ko ebizwi nakulaga ebintu byatunda ebiwonya abantu n'ogwatane kutama n'ogamba kiki kine kigenda maso kanisa byekeri bwedi sorry nsonyo n'ogite kanisa kati kyustani kyakula nina mubuza ndi abantu bano nanga mankubuli katonda alinsa asira busasizi bwendi musisinkana ndi ebo zaako niyaso kansa asiri nanga manenge ndi mukuba wonya tulabanga bali mukubona neri nyali ya Yesu yali galawo neti wali kya kolanga te kiri mu Bible muchiche ingeza ako kutegeza bokuba kusabola bidanga akule bintu bya kanisa bobera akole no mulira nga abulira injili oyi ibigambo bya abulira oyi sokuduza ndi muruko li musumbali wali iri kwaya yingire je bayimirira mu ngire je bategeka mu ekituti boyingira olengira dere kanisa wedde emirimu ekituti era bonaba kole bintu bibimu ekiringa gere ekituti kya Brian tekuba ko kintu na kimu nechi yakola ya copinga na pastinga tasobola kujja kichupuli mu kintu kiramu kubanga inebyo bantu byamu tabula na abula mukubula na gamba no nedda pyo na chama waliri kugambye teri agwa na tandika chipya buli agwa inatandikira mpu na yere linya la pastor tiyali jako bamita pastor stroke prophet bamaliza mu services ezenja olunage nakiwa kakande na umulira kiyo yangamba katali mukwegayirira kakande abere tatawe atatandika kuteka nga ebifaananyi bya kakande wali wakulu naye kakande yamugamba ekintu kimu nti nze wange eno njogera Yesu gwe nawe kati ate oyina okwogera Yesu ate kati noyetakkiriza kwogera mu Yesu wakyali olutalaawo lwaki sibasibula nze Nicholas kanisa wetuli bututuuse mukama banjagalire kankulekere omusumba Josephine Mbabazi nga akubuuzaako era nga ayogera naawe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yaddala omulamu nga agamba atya nti omanyi ebyange Mukama akunkumire weera batuddemu olunaku olulala babaye muli Katonda yali wakululi yegwe Katonda yatandika eseno na buli ekiriko kiraba era Mukama okirabirira ebimera ennyanja n'emigga olukalu n'abantu baago ekinneewunyisa Mukama munnange byonna bibyo omanyi amagenda gange omanyi ebyange byonna sitite mimugo Katonda wa Yakobo omanyi nga byonna obiraba Katonda wange sikiriza nange sikiriza nga wali akulira Omunonozi manyize Sitya kukula Umanyi muna Umanyama kenda kange Umanyi utuwa kukutani Umanyi ebyange byonna Umanyi tata Katonda wa Yakobo Umanyi nga byonna obiraba Katonda wange Sikiriza nga wali ampulira Sikiriza nga wali
Jack Hold Beats. Kale kuno muyaga gwendaba wabulumi nebifana nangebyo tebikanga tata kuba manyi kufayo siti de kubandaba ula mirira bye wetondera ula mirira imugumu era manyi Yesu manange mpangula omanyi magenda gange omanyi ebyange byonna Katonda wa Yakobo nyinga byonna biraba Katonda wa sikiriza sebo sikiriza nga wali ampulira sikiriza nga wali akunyura sikiriza nga wali omununu simanyize sija kugula omanya magenda gange omanyi ebyange byonna Katonda wa Yakobo nyinga byonna biraba Katonda wange, sikiriza nga wali ampulira